matendo ga Allah subhanahu wa ta'ala musaba iso okusasira n'emirembe ku Nabi Muhammadin sallallahu alayhi wa sallam. Saba Allah hakkirize ibadat daife olwaleero biidhinillah twida kuidusaaku ku nsonga enkulu mu bulamu bwaife, emu ku nsonga enkulu mu bulamu bwaife. Twena ensonga kyenkulu mu bulamu bwo. Kale ng'otwere ku ibada nsonga kyenkulu mu bulamu bwo. Kwati twena nti ibada nkulu gye tuli, iwe nkulu gy'oli. Aye ekitugaita twena nga kikulu mu bulamu bwaife ki? Iwe olowooza nga ki? Jana? Be? Ti buli omu nti agenda. Waliwo ensonga enkulu mu bulamu bwaife buno. Nsonga ki gy'olowoozaako? Munnange yikiza omusomo guno. Business byanfuna. Ekigambo ekituufu. Kituufu ino. Amazima gali nti ebyenfuna nsonga nkulu mu bulamu bw'abantu twena. Muyikiriza n'atali muki? Twena. Kigambo byanfuna kitutwalira watya? Walala. Bire bituufu. Ibada kituufu ekyali omuyikiriza kuba nekyatutondesa. Aye ekibuna byanfuna. Nze ndowooza nti olwaleero bwe tweyidusa ku ekyo kiyinza okutubeera ekirungi biidhinillah. Kyokka ate nga engeri gye tujja okukisomamu tujja kusoma ku biki ebituleetera obutafuna byanfuna, ate nga tubwine nti n'ensonga etukuŋŋaanya twena mu bulamu bwaife. Still mu kuŋŋondeza omusomo guno, olowooza kiki ekiyinza okuba nga kisinze kutulemesa butafuna byanfuna? Ampuliriza. Kiki? Buli az'amaanyi. Obutagumiikiriza. Kino ekireeta dhulumu. Mululu. Era wona oli mu dhulumu. Olwoba n'omululu ogukolera ku kulya az'amaanya. Kikyangu kuba na mululu notakola ki? Kale. Ibada etya etuleetera etya obutafuna byanfuna? Ekyo kyakubiri. Wakobya ibada tenikyo deni wakuba tweyendeza twenka tibigemagaine. Tululunkana. Otayagala ki? Otayagala kola. Singa abaire ali kuwandiika ebintu bino nibye nebyendi kujja okusomesa kumpi. Olowooza kiki ekitulemesa okufuna riziki? Obuteebaza tuleetera obutafuna riziki. Amazambi. Nsaalwa. Kwekuluntaza kireetera obutafuna riziki. Kwekuluntaza ku mirimo. Kuba eriyo omuntu nga kayekuluntaza ye ng'alina. So olina okutaako kwekuluntaza ku mirimo. Basi kansubire nti topic yange etegeerekeke. Topic yange erikoba biki ebimu ku bintu ebitulemesa okufuna riziki. Bwe mbabuuziiza muva kubimpa. Just kubita mu order kyonka. Omuntu aje ng'alina notice d'asobola okurivisinga yatambula mu bulamu bwe. Nze ekyo nikyempoomerwa mu kusoma. Kyenda ino onumirwe. Nenda ino nfunemu. Era ali kwenda okunumirwa aje kuba tajja kunumirwa. Nenda yenda kunfunamu. Kubanga niye nkoma wano nkakasa munfunyemu
nti we kyobaire toidye ola akikobye omaze okukuŋŋaanya okukibona nga bwe kiri nti alimimbali yabegese okutambula n'ebbayiro n'ebitabo ebyo mu biwandiise era olundi baidaayo babuuza nga mukola ki nga mubitegeera bulungi nnyo baidaayo mukole nga mutyo ono omuwali mwaida n'ekitabo kino nga yabisoma ira atyama yawandiika byajja okoba abantu ate byajja okoba bagema buki alhamdulillah sabatona Allah atuweko ife okugema tutye kale akaire bange okufuna esente kiri mu bintu ebiri dharuri kyalukako omwana adamu bulamu bwolina okuba kunaki n'esente kuba bwolingirira entondeba yaife Allah subhanahu wa ta'ala yatutonda ate yamala yatukobera bye tulina okuba nga bye tulina okuba wateekwa okubaawo ensonga edyo bituleetera kubanga Allah atukubiriza okwambala twambala engoye kibe kiri ona ayambala engoye ojadirimawa Allah atukubiriza kale zaka tutoola muki tetutoola mu swala tetutoola mu kusiiba zaka tugitoola muki mu byanfuna hijja okola hijja olina kuba na byaki na byanfuna n'ebindi wano bwe babakuba okuwaayo mugema munsaba muwaayo ki sente kitegeeza nti entondebwa yaife obuwumbo bwaife abantu twawumbibwa nga tulinayo omusingi ogwetebwa emaali ogulina okutambuza ku byetaago byaife obulamu bwaife buno obwensi ate n'obwenkomerero n'olwekyo kyetukakata kwino okumana butya bwe tuyinza okufuna esente oba emaali tumanye ne bwe tulina okudigema tumanye na biki ebituyambaku ebiyinza okutuleetera obutafuna sente tubyewale. Allah tabaraka wa ta'ala atukubiriza mu Qur'ani ekitiibwa okukola. Atukubiriza okola ki? Okukola. Wakuli imalu, bakobe bakole. Eyo aya tulagira kukola buli kyetebwa kukola. Okukola emirimu egya ibada giri mu aya eyo, n'okukola emirimu egireeta ki emaali byona byona biri mu ki biri mu aya eyo. Kiba kitegeeza nti okukola kitambula n'omusiraamu, kitambula n'omuyikiriza. Kakati edimu ku nsonga ezireeta obwavu esooka, tunamala okusoma nja kudibuuza kuba tijja kuba ntono. Ensonga esooka attakasul ani sa'i wa adami al-akhdhi bil asbab. Ensonga esooka n'omuntu okugayaala asobola okuba nga alina omulimo aye nga mugayaavu ku mulimo. Aida saawa ina omulimo gwetaaga atuuke saawa 12 oba ndala aida ina. Ekyo kimu kubireeta obwavu mu bulamu bwaife abantu, obugayaavu. Okugayaalirira embeera ed'omulimo. Eri omulimu gw'obaako nga gulina embeera daagu ng'oteekwa okudistadinga ate otambule naddo olubeerera. Niba obanga oba ku mulimo kuva ku nkyo paka igulu aye ng'embeera daagu tewadisoma, era kimu kubikusiba mu bwavu. Then gabaawo obutabeera yala na mulimo. Kasita obaawo nga mu bulamu bw'ozira mulimo oba omaze okutaawo ensonga enene ejja okukusiba mu ki mu bwavu obutakola. Ekyo ndowooza buli omu akakasa nti oba mu duniya muno nga tokola naddala mu abali mu tawuni, oba mu tawuni muno nga tokola, oyenda toyenda olina kuba mwavu oba olina kuba mwibi oba olina kuba mulimbi oba olina kuba musabi oba mufere. Baawukana n'abayibi? Omufere ayawukana n'omwibi? Omufere tatwala? Omufere tebamukuba? Kale oba akuukiku ebyo ebibiri nga weeyendeire. Bakaire bange, ensonga ndala mu nsonga ezituleetera okuba abaavu. Nsonga ki? Obutaba na mirimu. Okuba n'omulimo aye ng'ogugayaalirira, ekyo kikuleetera okuba muki omwavu.
kitegeereka iki imwe mulina emirimu saba Allah gitukuumire. Ensonga ey'okubiri alhaqid walhasad lima fi yadi ghayrika min an-ni'am. Ensaalwa, obutendeza ensaalwa kwebyo ebiri mu mikono egy'abantu. Ensaalwa niki? Ensaalwa niwe okwegomba nze kyenina, wamala wayongera ku nze kinveeku kire yoli. Eyo ni gyebeta ensaalwa. Bw'oba ogirina nga bw'otambula n'obita ka bizinesi ka mwino omunanga niwe walibaire mweneko oyo yeena butya kale oyeena eyo nsaalwa. Buli lwogera kigambo ekyo yebaki kale oyeena yaba n'emmotoka eyo nsaalwa. Oyo yeena kitegeeza nti niwe oteeka okukola ki? Kale oyo yeena eyo nsaalwa. Okwenda ebirungi ebiri niba ino iwe obenga niwe okola ki? Niwe oba nabyo. Ekyo buli lwoba nakyo mu mutima ate ekyo kitera kubaawo oyo mwene wakyetegeerera. Ife tetutera kukitegeera, mwene okitegeera mule. Naddala bwe ndi kukyogerako akirina akoze ki? Akitegeire. Ekintu ekyo kikyamu ino osaana okukireka kubanga kidda kuleka mu bwavu. Era ndowooza abantu abasinga bungi tutyo bwe tuli oba kale batyo bwe bali ife twetoolemu. Era tusaba Allah tutaasa ensaalwa. Era ensaalwa eyo natuuka ekiseera nayenda kugizimbira ni kuyigaali ery'abakazi. Kyomukazi agalikanwa n'imujja we mu layini ya nsaalwa aba agendera ki? Ono amuviire amusigaza atya? Ayi lwakuba nti kyo kyayetebwa eriina lyakyo nti alghira. Aye nga bw'obubiriraaniisa bingira mu kintu kitya? Kyomukyala alwana iwali interest eba eimuye eba yamwine kumulekera ki? Eyo teba nsaalwa. So eri muli munda ensaalwa eyo. Kati ate ensaalwa eri ebirungi bya mwene kugikola ng'omuliro bwe guli ati bwe guli enku. Kiba kitegeeza nti abakola ensaalwa kuba naabwe nekimu ku bibaleetera okuba nti Allah abata mu bwavu nti oli kusaalirwa nze kuba nina iwe yenda ofune Allah yakusalira busale nti butitofune. Buli lwokola ensaalwa ojja kuwangaalira mu ki? Mu bwavu. Ensonga yakumeka yakubiri ensaalwa tubenga tugireka. Tegereka iki. Ensonga eyokusatu ashakwa almustamirra min dhiqi alhal, okuba nti obuzibu bw'obaamu oba okuba nti yo buli kaseera weemulugunya, buli kaseera weemulugunya mu buzibu bw'olimu, mu mbeera etali nnyo gy'okola ki? Gy'obaamu, oba mbeera ya bulwaire, oba mbeera ya bwavu, oba mbeera ya kikasite bati nnungi nga iwe otambula mu kwemulugunya bwemulugunye. Kitegeereka iki? Nga bwe tuli ku kusiba ssente nti omwana Adamu eri awangaala nga niba n'emitwalo 2 mu nsawo, nzira mu ssente nakola ntya? Nzira mu ku ssente, aye nga alina emitwalo 2 mu ki? Kitegeeza nti ekyo ekigambo ky'oli kwogera olinga oli kusaba Allah dirobe kuba ki? Ssente, dirobe kuba na value ya ssente. Wayagana ng'oyinza okuba ne ssente mu nsawo aye nga tidiri mu baraka galizira mu ki? Mu kisa. Lwaki? Obitiriza okucomplaininga kwemulugunya buli saawa mu mbeera ey'ebyenfuna obona nga niwe oli obuki? Niwe oli obubi. Aye bane ssente kituufu eri ayogera nga kituufu azira, aye ate tekyalebeera kirungi kubyogerera mu bayino. Ebyo byogere ng'oli mu kafunda ng'okobera ani? Ng'okobera Allah. Aye Allah awoyogera buli kyoyenda ekyokwemulugunya. Okwemulugunya kuno okubi n'okujja eri bantu bayino tuli kwogera kusiba riziki. Aye okwemulugunya okuvayo olinga kujja eri Allah okukulekula ki? Kubanga Allah ayenda ino ilhai okuba nti omudeeba iwe musave saawa ku saawa, ekyo Allah takikoowa.
aye shakwa bw'ogikola ng'oligikolera eri kitonde kino eyo efuuka nsonga ekusiba muki ekusiba mu bwavu. Tukendeeze okwemulugunya twida kuva mu bwavu. Ensonga yakumeka? Nsonga eyokuna at-ta'siru ala nnas, okukaluubiriza abantu. Okukaluubiriza abantu, okuta akazito ku bantu kikusiba mu bwavu. Allah subhanahu wa ta'ala ayenda bw'aba akutaire mu mbeera era kifaanana ku nga kire oyire eriye olwobe kutambula ng'ogyosabiriza abantu, osaba ono, osaba ole kyokka ate kituuka ni ku level nti osobola okusaba omuntu yakuwa 5,000 wamala wayagaana owundi atamanye ng'olakuweire 5 yena wakala ki wamusaba era ng'oli kulaga nti ozira kyakulya embeera mbi. Ekyo kikusiba mu bwavu. Era abantu abali mu mbeera eyo mubabona. Tuliku n'abantu betukoze ku tubakoze ku research ayite ekituufu tubafunye mu bumanirivu nga osobola okumwagana mu muzikiti fulani ng'ali kusaba, wamwagana mu muzikiti gundi ng'ali kusaba, akyusa byetaago. Ayi nga n'omulala oyo ajja kuwangaala atyo ng'asaba busabe bukaluubiriza abantu, Allah ajja kuniiga amaleke muki amaleke mu bwavu. Twewale okusabiriza, twewale okukaluubiriza banaife. Lwaki Allah tabaraka wa taala tayenda ife kutukaluubiriza? Kati lwaki ife tukaluubiriza banaife? Yuridu Allahu al-yusra, yuridu Allahu bikum al-yusra wala yuridu bikum al-usr. Allah abendeza bwangu, abakolera ebintu bibanguyiriza, tabendeza bibakaluubiriza. Kati wate lwaki oyenda okaluubirize baino olw'ebyetaago byo? Allah n'amala ki? Allah n'amala ebyetaago. Tulekeraawo okaluubiriza banaife olw'ebyetaago byaife. Bw'oba oyina woogiire sooka osabe Allah moje wooja ate olwobe kukifuula nkolayo. Kuba okujjayo omwine okumusaba obuyambi kiri nomo, aye okukifuula enkola kiri abnomo. Olwobe otandika kusigala muki mu bwavu. Tukireke. Ensonga eyokutaano. Ensonga eyokutaano su'u idaratul mal wal israfu wat tabdhir. Osobola okuba n'esente aye wabanga management ya donfu. Su'u idaratul mal huwa management ey'esente. Su'u idaratu al mal, obutamanejinga bulungi sente dolina, obutadifuga bulungi, oba tutya okukozesa obubi sente, okukozesa obubi okikobya otya? Ekyo tutakozesa bubi sente. Kasente bekagwaku munsawo otayaka, sigala nga bw'oli, sigala nga bw'obaire. Kola ebintu ebijja mu byetaago byo, aye oteemulika watoolako ebiri wataana akayaka kodi muli muno akayaka wakatagano nga buli muntu abo naye ng'ate tojja kugaba. Kanzu etangaala wakataawo wamulisa mu mbeera eyo tikiba kirungi, kijja kukuleetera okudikozesa obubi. Kuuma sente do tutawatabonebwa, dikuume nti omuntu ni bw'anaida yoli nga tomuwe tajja kutegeera nti omwimwe bwime wairenga twida kusoma ku mbiri eyo kyona. Gezaako kofunye okukakozesa mu byetaago ebyo byonka byobona nga nebyetaagisa. Era wano tukoba obampa amagezi nti mu mbeera ey'okumanejinga obulungi sente do, mu mbeera ey'okukuuma sente do dikozesa obulungi, bw'oba olina omulimu gw'okola ng'ofuna mutwalo, Abubakari bw'oli mugagga sebo akulangirira mu bagagga, sebo weekozesa oli munene. Abubakari bw'oba oyinuka n'omutwalo, amateeka g'esente gali nti otasooka kulowooza ku kuspendinga ku mutwalo oguwaire 10, sooka olowooze ku kusevinga 10 ku mutwalo. Weefaananyeeku ng'olukumi olwoguze musoda wa munwa, kuba awaawo
ate wasigala nga neko ojja kulya aye ng'onywere soda wa 10 nchupa wagizaayo tuli walala wasigaza 9 watokeeka bakuwa chai ate oli kujja kulya n'emmere aye ng'onywere soda wa 10 mu mbeera eyo ng'okali kulowooza kunywa ka soda ka 10 tola 10 olusevingi osigaze 9 kati nijo gula ekiro yakawunga gulayo mukeno wo 10 gulayo 8 gulayo otwale waka ngayo savings 10 tegeeza nti mukukola ku olina kyoli kusigazaawo eyo ne management enungi yaki eyesente wabula bw'otakola ekyo ojja kola ekiri opposite wakyo nti ojja kusooka kusansanya omalirize nga n'okusavinga kulemye ate n'enkyo obe mwetaavu so nga ate nina bakwano gange balina ensambo mu famire yaabwe nenda ino tugikozese ng'etuyamba okusavinga atukoba nti grab tomorrow today olw'enkyo olufuna leero tegeeza nti olukumi lw'osavinze leero n'olujja okukuyamba li enkyo olunaku olw'enkyo olukola leero bw'engira enkyo oba olijja akola lwalule aye ife tukola lwaleero era nga n'olwaleero ebyenkya byankya bwakya ng'oziramu era ng'enkyo wafunye omutwalo kyokka nga wali olwe bukya ng'oziriramu erala 10 era waabaawo idukiranga enaku edikyaireko oziramu 10 waabaawo okozesa omutwalo mu kuterekaku nimukukozesa eyo ni management ya sente enungi egy'okuyamba okuba mu bantu abafuna ki abafuna esente era bw'oba okola otadiibuuda oba olina ky'oli kwenda okukola oba okugula otakola ki otadiibuuda abantu abali mu mbeera eyo bali ku ne kye balinawo ife abalobi okugibaamu tukibwe tuli buli kiki buli lunaku twekubagiza kyofuna ky'oba oyikiririzeemu nti nejja okukutoolawo oli otalowooza nti ky'olina kakiweewo meddi n'odijja kukola ki wowe nawe obona omutwalo guno kati omutwalo oterekaku ki be oterekaku ate waabaawo eyo statement yange mugyetegereze bulungi mu bimu ku bijotuyamba ova mu bwavu kutereka kwekyo kyokoze eki kyofunye nabutasansanya ino atabudhiro tutadiibuuda nga tukozesa sente tukoze eki detufunye kitegeeza nti omusomo gwaffe guliikoba nti okwonoona ino emanaging embi ey'esente etuleetera obutafuna ki eyo ni point gye twenzeewo awo era enjira ey'okubuki bujje ensonga yakumeka ya mukaaga ti yakutaano eyo akobya ati mukaaga adusomeremu nkwesooka paka ku mukaaga yakutaano okay ey'omukaaga habsul mal eno ni mugyetegereze eyenda kukontana neere ayebe habsul mal wa adam tahrikihi okutereka esente kikusiba mu bwavu nani akitegeere tuva kukoba nti obutasevinga kikusiba mu bwavu wabanga iwo spending nga bwofunye twakoba nti terekaku umedisigarewo okole ki bano bali kutukoba nti okwesiba ku esente kireeta obwavu nani akitegeere okay baneighbors muli balungi songa de mwentuufu dombi lwakuba nti bw'okuba otya obutasaadaaka kifaanana ng'ekimazeeyo byona byona aye ate kibulamu okwesiba ku habsul mal okuba nti mu famire ndowooza niwe olina mu kusente kinikyo Allah yakuwa yakusitula wairinga tidiri ku level yakuba nti nagagga aye otereka kuwaabaawo nikyolinawo kati esente edo okudeesiba kuno okuliwa n'okuwa nti mu baganda bo muyinza okubaamu omwetaavu nga mutuufu mwetaavu kuba muganda wo kyalokako okumukola ki kumuyamba sente dange
sente dange ng'olina ebyetaago by'oditaako kituufu biyinza okuba biriwo ayi kino ekyo ono aivye n'ekimu ku biku gy'okufuuka ensonga y'okusumulula emikisa gyo sente lino okuba nga deeyongera oba nga dibaamu omukisa. Kati tukyete albukhul, obukodo, omuntu okuba nga takola ki? Tagaba. Okugaba kuliko okusaddaaka sabirillah, okugaba kuliko okugaba obugabe waire muntu wayeti Musiraamu, ogaba kuliko okuwa bwe mukwano gwawa yabaawe saddaaka yeni gy'osaddaase nga saddaaka. Kitegeerekeke. Kati embeera eyo eriemu ku bintu ebitusiba ku esente. Era ebyo bibaawo lwa nsonga nti omwana Adamu ayidde nti kyafunye n'ekyo bw'anaakitolawo kayita tajja kufuna. Aye ng'ate ebbanga ly'omala nga ofuna waatoolawo nibwe weeyongera okola ki? Nibwe weeyongera okufuna. N'olwekyo omuntu okwesiba ku esente kisiba ebyenfuna, kitolamu omukisa mu edda esente. Bantu bangi balina sente mu bank ku accounts daabwe nga tizira kye dukolayo, tituliikoba nti muditoolayo mudigabe, ki kye tuliikoba. Wazira bw'obanga mu kitundu mw'oli mulimu abantu boobona nti level ye gy'alimu osobola okuba nikyomuyamba waabula nikyoyuugamu kuba yena ekitono muyambi, then eddira esente edisigaireyo lidda kubaamu omukisa. Toola ku butoole onomuwemuwa emitwalo 5 asobola otandika okola. Muno kikyoyinza okola mitwalo 5 osobola okwemererawo mu bw'etaano akole. Dira edisigaireyo lidda kuba diri kuweebwa omukisa ni dino dokoze eki? Dogabye. Tulebe kubungawo bunge sente mu mayumba, tulebe kubungawo bunge sente mu nsawo daife ku account nga eriyo banaife lusi ba families daife ayi nga tulabye okola ki? Tulabye okubalowoozaako. Muntu yatawaana yamaliza nga atomeire ng'agire mu nsobi ddata aligiremu. Kitegeera? So okwesiba ku esente kireeta okuba nga Allah akuyima ebyenfuna oba atoolamu omukisa. Ensonga y'omusanvu, kathratu dhunubi wal maasi bi anwa'iha wa qillati al istighfar. Okubitiriza ebyonoono eri akyogereku. Okubitiriza ebyonoono, okubitiriza ebyonoono ebiba oba ebitono mu bika byabyo eby'endawulo kasita biba byonoono. Kasita obitiriza okola byonoono kikuleetera obutava mu ki? Obutava mu bwavu. Nani kuyimwazira kyonoono? Ndowooza azirawo. Abantu lina ki? Ayo banakye leero nido wakyongeraku lwisi okola kyenekyo lwisi oyongeranga ku buki? Bwongere. Kati wayagaana nga enkulaakulana teri kwidda ayo kiri kugirobera niiwe mwene kwesiba mu ki? Kwesiba mu byonoono. Ate wabanga ni istighfar tolikola ki? Toli kugikola. Qillatul istighfar, adamul istighfar oba qillatul istighfar. Oyina ebyonoono aye tiweeneni eri Allah ku byonoono ebyo, oba weeneni aye katono ino okwenenyaako, ekyo kijja kuleetera okusibibwa mu bwavu. Tweneni eri Allah lubeerera. Aya diri mu Qur'ani omwo nga Allah tabaraka wa taala atukubi akoba kuba aisa amateeka kuba nabbi be. Yasa ku nabbi Nuhu alayhi salam yakoba abantu be. Nabbi Nuhu yabakoba waqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghafara yursilu as-samaa alaykum midrara wa yumdidukum bi amwali wa yumdidukum bi amwali tutambulire walala wa yumdidukum bi amwali wa banin tutambule kyenenda mu aya eyo ki? Istighfaru wa qultu astaghfiru rabbakum, nabakoba n'obakoba nti mweneneze Allah waimwe. Amakulu balina ebyonoono Allah abasibyeku obwavu, embeera embi, kibali kuzaala abakyala n'abaana disibibwa, amaadhi tigali kutoona, ebintu tibimera. Wa qultu astaghfiru rabbakum, kino kiri olwaki? Byonoono. Yursilu as-samaa alaykum midrara. Kyetubaireku kitegeeza nti istighfar buli lwogikola Allah akola ki? Allah akola ki? Asimula riziki. Bana bino ebintu byangu byendibakoba ate mwe bendikoba nkakasa muli baavu nganze. So ndikubakoba kye tulina okukola oba oli atuva mu ki? Oba kale
musobola okuba mulina esente nga teziramu ki baraka ngoba obaona sente nabeerawo n'emiliyoni dange ebyamu sente muna nabeerawo n'emiliyoni natunze ploti yange miliyoni 9 ayo muna esente dagiiraawo buli saa eno nina mitwalo 10 oba sente ozira mikisa muki mali ayo kirese ekyo ki kathratu dhunub wal maasi olina ebyonono bingi byolikola Allah muniivu kati atolamu emikisa oba yakuyimira erala eki sente statement edegerekeke basebo timu alivire nga muzikiti mu musalire oba mu kifuwe musalire nga timukoze istighfar iwolooza nabyo okutwegeresa ku bigambo bye tulina okukulembeza okwogera nga twakamala salamu nga bitegeeza kweneneza Allah yali ategeeza ki salamu alaykum wa rahmatullah salamu alaykum wa rahmatullah ekira kuki kikyolowooza ekirimu kikuŋŋainye obulamu bwaife bwona istighfar tekomye kukuwona muliro nti engire jana etambulira ni wano mbulamu bw'obwensi buli lwokola istighfar n'ogibitiriza ate ng'oli kugikola ng'osika ekifaananyi eky'ebyonono by'okola ng'osaba Allah akunyweza obutaera mu kubikola nga Allah akusumulira riziki nga Allah akusumulira mukisa mukola istighfar nga mumaze swala oba mbaire mu kitwala nti kubaawo kwa butava buve muki mu muzikiti mangu nga iwe olumala osala oba ng'okikola nga toyidi kikirimu istighfar eri ekimu ku nsonga erijja okutuyamba okuba n'esente oba esente de tulina okubaamu ki okubaamu omukisa ansuubire nti tuli kugemagana bulungi ensonga ey'omunaana qati'u rahmi okutula oluganda oyina baganda bo oyina baanuko oyina abazaire bo aye wabasalaku naye ndogere entuufu wabasalaku wakola ki wabasalaku layini ge bagisalaku abe Airtel oba abe MTN eba useless oba ne kakadi awo engere bakakola ki bakasalaku n'abantu basigaza namba do masimu namba yo baginaye nga nibwe kubatakola ki twena abooluganda tubasalaku ewabaawo ng'otambula na mikwano amunazo omukwano gunsingira oluganda amunazo omukwano tikisoboka lwaki oluganda lwo lwalukako nti Allah ne yalutaawo okuluyunga ate Allah ne yaluzimba nti mube baluganda kyokka ate omukwano gukolebwa buki iwe omulamu bamikwano emikabo obaire ku nabo saawa eno yoziraba emikwano bwe mwasabagana nabo oyo namusaada oyena ayi muganda wo kisoboka kati woyendera okukikolera nga Allah akusala ku riziki era abantu ekiri tusumbuwa abasinga kabiri kyona ng'ovire ku byonoono baŋŋanda tukyaya ab'eŋŋanda titubalambula tuzira nkolagana nabo titubawuliza twekola ebisirisiine aye okola muganda wo pazaali bikole mukwano gwo wairenga kyana tekiikirizibwa aye muganda wo aliko ekikolimo kinene ng'oli mukola ebisirisiine mu mbeera yona najalimu tubenga twebisa bulungi eri baganda baife oba ab'eŋŋanda daife kimu ku bijja okutwamba riziki yaife okuba nga ekola ki kuba nga egaziwa n'okuba nga Allah agitaamu omukisa. Nenda tumalirize n'ensonga ndala yonka ensonga eno yembe ntolemu tumalirize nayo. Dhulumul ghayr wa akl huquqahum wa ta'amul birriba ekali gakyogeere kuba abayiraawo dhulum agire yolwogeere ekyo dalasa yawa kale oti tukiizeemu sebo obulyazamaanyi niki dhulumu niki obulyazamaanyi niki okupankupanya niki obulyazamaanyi niki basebo okutoola ekintu ekirina okuba wakita wakitasaana kuba
butereevu nekyo kyene oba otayire ekintu ekitateekwa kuba. Yes sebo oba kubanga okubya otyole bwakola. Yes kiba kitegeeza nti kyobaire gy'omusasula kirina gekiri kitateekwa kola ki kuba kisigaire mu nsawo yo, aye nga tekiteekwa kuba muyiyo kuba olaakoze oteekwa kikola ki eyeba dhulumu. N'ebifaananyi n'ebyo obuli az'amaanyi kuli az'amaanyi abanaife ntwakuwoze sobola okulwawo omusasula olw'embeera okutabuka, aye ng'okakasa nti mbutuufu gundi amanda nsaba Allah nsobozese nkole ki. Yabaayo omuntu bamuwola ng'abitayo ekiraka ati mana nkola ki abo balina sente olwedde yampa yawaawo oba yampa ino, awo bakoze dhulumu era tofuna mukisa. Niwo bawagula mu kintu, niwo bawaliisa abantu era n'ebireesa abaana baife obutaba na mikisa mu kusoma bye bakola. Tubaliisa haramu, oli kukumpanya wabaliisa abaana bakulira ku ebyo oli kukibona duwati diri kwanukulwa lw'ebyo oli kuliisa abaana ba haramu niwe oli kulya ki haramu. Eyo hadithi twali tugisomye ku mwalimu giwuliireko. Musaada ali kusaba Allah ya rabbi aye nga yena idwire ki haramu fa anna yastajabu lidhalik aw ya ana yanukulwa atya. Kati ekyo kituleetera okwesiba mu bwavu, kituleetera okuba n'esente nga tiziramu mukisa. Ebyo neyimu ku bintu binaali enze mbaiduse olunaku olwaleero. Then point esembayo kweyo yene ebayire wa akli riba n'okuli emaali eyaki eya interest. Okujja mu bank weewole sente miliyoni ng'ojja kwiza miliyoni ndana emitwalo 8 oluvannyuma lw'emyezi emeka 3. Wajja ndikuleeta kyakubonerako kididde mwizaayo anji atukobere entuufu mwizaayo emeka. Nze ndese akubonerako nti etwala emeka akoti donka nga twizaayo ningi. Okay bana esente edo liyambye abantu mumbona aidireteera abantu ebizibu mu mazima mumbona obona nga diri kuyamba ki aidireteera abantu ebizibu mu mazima nti bw'oditoolerayo otandikira okutulika omutima. Wali weewozeeku esente ku mwino nga tidda amagoba daawaawo amala ekyetaaga nga okudiiza kiremye aye bwetya kudda amagoba nga olwodifunye lwe gatandise okola ki bwene olina omulimu ogusobola okusasula looni bw'olyaku bw'osomesa abaana kisobokera kuba mubona nga batwaireyo ningi kubanga ni period y'okudisasula ebaki ebaneneku oli kukitegeera era n'ebyetaago wabona ng'ali kubimala aye aba ali kubimala ku sente netalididde kubanga omubuuza ati eno taamu ospendinze miliyoni 3 ku baana n'okusasula ekifo okolera wasasula emitwalo 5 neekulabirira waka akola amagoba ag'emiliyoni 5 mu sente dino omwezi ati be olowooza abo alitola kudirira leyano nayo aye mumbonaye abonanga nti alina sente newola 10 kati ndi spending etamu spendinga ku baana miliyoni 3 nasosola kola emitwalo 5 wenkolera nasosola ojo okunganya nga oli miliyoni 4 aye bakubala omwezi amagobo gafuna miliyoni 4 miliyoni 10 de watolayo 10 kirete miliyoni 4 omwezi business gyokola ati be aye olwokuba alina sente dire omugugu yatola yasubira ebintu bingi alowooza ati ayitola ku magoba be awo nkawe tugwira wayagana ng'oli kusasula oli kukola buli kimu atambula emyaka nga 3 omwaka ogw'omukaaga waikiriza nga bw'otoola mu edisasula looni tokole bw'okola oti olina kwongera kufuna looni bizibu biki bizibu byereere osobola looni ey'okubiri ng'eneekaaliwo eneeyongera yine waayo. So ndigeza kuba nti emaali eyo kiri mu bintu ebituleetera okuba abaavu nekisembyeyo kitegerekeko dhulumu ate dani mukutolayo riba dhulumu oli kutolayo sente dani wenda kunkoba oti olali kuwe sente edo dide banka de tola mu sente dabu
dabala abaterekayo kati eti dhulumu wabasaba bali kutola sente dabayino beterekerayo batola bakuwa oba ne dhulumu bwetandise kati mumbeere eyo biringa bino byazaala gwe tuzaana ono toza tumuzaana eno tunatuna nicho imwebe kankubuuze okutoola oniso olukumi n'ofuna emiliyoni ebayani yabayino bo balira nga yoli kola ki nga yoli kusanuka dhulumu era tidibaamuki mukisa ayo osanuka mwawo wadogamu aye timubaki mumunoni abadifunyi aba succeedinze bameka era badoga mwawo ati mwaka mulala ebiri ogyokuloti nga atandika kuyira yuka ku level yeye n'entuufu nga ajakenenuka nga irayo galegende nga asibirawo ati kabiri nga atandika okola ki so dhulumu kyendi kwenda ku ekyo ki ebyo nabyona tubikola nga abantu ayo birimu obulyaza amaanyi bituleetera obwavu bituleetera okubula emikisa muki obyenfuna yaife saba Allah atwewaze ebintu ebyo kubanga biri mu bulamu bwaife buli wotambulira looni diriwo onavaano omuziki ojja kwetayiko nagaligawo looni bali kweta bweteida tutandikira ku 2 kodi 15 kodi lwaki toditoleyo ayo ndikuba bati nga ofuuka muyibi bakunoonya bunooni aliwo wano azirawo anaabawo aliwo azirawo ayi nga niyo babanoonya so eyo dhulumu mulimu bulyaza amaanyi bana tiri kukoba nti mulikola kibiino kuwago muli kusala magezi kubaawo aye Allah yakitulaga wano nti kiki nti kikyamu ino tegerekeke nsaba Allah atwigulire amakuba agafuna sente ditalimu tabo kuba bana omuntu agira mu loan aba akomye ambakobere kino nga amazima aba akoze ki ngalinze ku Yesu light akati mona yali nga osobola okutambula ku bantu bokakasa nti Allah yabawaako aye nga bwotuukayo nga ateba ino asoba kwati ninda muku twidabona dakunkubira kuido kwaswiri ojo kubaisimu nga takaligema ojo koloti ati hamona ati sobole aye nga goba iro sibire kuki no wundi ojo kumaiza ko ati bana ki tuine nkobe nendogire ko banti mebona batola mu banka asena kanje ngolowere no wundi yena atyo no wundi atyo tutambulira mu sente da riba bizira mu kisa ali wano nga wadifuna ku oli mudulizi ku kyendi kola ki kyendi kwogera ndi ku nibaganda bange babiri awangalireyo timu mbaire ndi nti bagayiga wallahi male emyaka 10 enumeyo nga mbabona business diri ki diri stable nga bakolawo nanga alhamdulillah ayi kisera kyatuuka nga batandise okuba abasomesa abobubi bwa riba okuba abasomesa abobubi bwa riba okitegeere muna seka musomesa abantu obubi bwa riba nze nkibwine nze tikayenda nze riba twaire ebintu byange esente twaire nali nesenda ngai dawawo singa nesigaya nedange nayi nesente diti aye ngoli kujja tumana obona nganga kitene ekiki bwoba oli ku nicho olina mu business yo banekyo nga bwosaba Allah akuyigulirewo sobola okwewola mu neewola entuufu otajire mu neewola yaki bwoba wajjamuku saba Allah akumalire yeibandaliwe olowooza munsi muno nani gwe ayatondebwa okuba omwavu omwibi oyinza okuba niiwe kati oli kulwana olobe kuba ayo olikulwanira mu haramu ate ojamala osigale ng'oli ki ofuna ebizibu bimeka bibiri toyidi oba Allah yatondake niwe ojoba omwavu kuba otokera okujjaeyo byoba buli kimu kikoze eki kati gezaako okulwana kiwe ogumiikirize Allah idda akumalira ayi nga tusaba Allah tuwe sente kubanga munsi muno wazira kintu kikasinze kutusumbuwa nga bwavu toba nampisa toba nansoni toba na mugaso tobonebwawo okukibona so kibi saba Allah tumalire bana tubaire ku musomo edimu ku nsonga edi tusiba ku obwavu
loza mulitegeire mudiire mutugolole mwidukira kwerega n'eriwa tuli kumaliriza obugayaavu kuki mugirese mwembi obugayaavu mulimo olina omulimo ayo oli mugayaavu toguwa bwire toguwa biseera kibi kijja kuleetera obwavu n'obutataawo mulimo kiri mu birala ebyo n'obutabana mulimo wabaawo ng'oli mugayirizi toyenda kukola nze naakola kikati Allah aligera nze ayenze ebyo be kikuleeta okuba mu bwavu paka saadhono mwagana mugiriisa buti wona ali mu kanzu aniriirewo sobeera ng'agema walekera akuba tidyo wundi omulyanaku okukola kutya okutulawo oluganda bana okutulawo oluganda tukitegeere bulungi okutula oluganda kikusiba mu bwavu newoba n'esente diwamu omukisa sobola okutula oluganda ng'olina sente olina sente oluganda nekinze sente ni muganda wange dibulamu omukisa ensaalwa tugireke mwino gaaba alina kyalina muganda waaba alina kyalina mwendeze sigala ng'omanya nti alina kyona kikulu iwozera mana alina okati mutufu alina saba Allah akumire byolina abitemu omugaso bituyambe obutagaba ku sente dolina ekyo kizinze bulungi bana mugabe ku bomba muli ku nesente wano mulina ku mulina ku anti mugabe ku mugabiragane kwawo ona aya iwo bogabyawo iwo ole yawo ole obutagaba bana nsonga nkulu kikusiba ku esente okubunga esente niwo mulala iwo buli kimu obunga bubunge kikusiba ku obutabana mikisa obanado ayinga muzira munki mikisa obutatereka okibaire mu kukozesa bubi okukozesa obubi ola kikobya kyati ati misusing oluzungu lutuufu olwo misusing nani alumpa ero oluzungu nende eri nalibita mu muzindaalo bamanye nti niwompa oluzungu olufu odathiru nalumpa ero oluzungu ese obuli azamaanyi okukavula n'ebitali bibyo iwe kikulu kufuna kireeta obwavu mu makaago niba ofuna esente nobona nti odifune tidibaamu ki bana abantu bangi bafuna esente ayiwe omulingirira oti ali oti lubwa tategerekeka ali bwawe kuba sente akavuula nki n'ennungi n'etali nnungi kulumya bayine timuba mukisa okubitiriza ebyonoono eyo n'ensonga tugiteeko ino ebirowoozo kubanga wana abali wana imwe abasigaire wana wangi naddala y'omwene bana tuli mu nnumba ya Allah y'omusaada akoze eki so tuli bubi waizo amadhambi tusaba Allah gatutaase ate amadhambi getugabala wallahi tutambula nago yoyinza okulowooza kugoli kulowooza nti n'amadhambi ayi nigo talowoozeza ku madhambi oba nagali gago imwe muli kulowooleza ku madhambi gemwidi ayi eriyo gemutalowoozanga nakwaye nga maki ate nga gemusinga kukola awo tukobye nti ilaaji eriki okuwonya kuliki tauba istighfaru bitiriza istighfaru so right bitiriza niwe idi ebibyo okuze ine emyaka 5 emeka byokoze ku obidi omwene oti ama ate woyina omukisa ba size gyotuse mu ya istighfaru de nedire nkambwe edizira mu kwiririza nga Allah asumulula olikubana waire ni ife twena nekirala bana tukole istighfaru Allah ajja kutuwa riziki ajja kutera mu kisamu bye tulina tukole istighfaru niki nani ayogere kigambo ekyo istighfaru niki kale we kube ku kifuba anti ndikwenda kyene ekyo tukola niki yogera nti astaghfirullah oba boko boti Allah nkoze bingi Allah nsonyiwa
Allah nsonyiwa ng'obiddukira naku ng'obiddukira niyo mwene obiddi tumuwa omuzindaala tutuwulire bulungi ndowooza ntegerekeke bana tukyo bwe tulina okukola istigifaaru kyogere oluvannyuma lw'essala kyogere buli saawa kyogere mu lulimi lwo ayi Allah nsonyiwa ayi Allah nsonyiwa tukoze bingi bana bingi nga nimu mwene obiiddi bali linsana ala nafsihi mwene weekakasa ku byokoze byoba okobe Allah ayi Allah binsonyiwe mbikoze ayi guno omukisa ogukaliwo nti ndi mulamu nsonyiwa ni bw'otasaba riziki kasita okola istigifaaru mu bwene aya aqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu sama kasita automatically nga Allah asunula byengera kasita okola istigifaaru lwaki tutuva mu bwavu abasiraamu bintu bitunu bite tulina okola byangu ayi tutubikola twasigala mu bwavu kubidderega ekizibu kye tulina kyo kuti istigifaaru ndi kujogera ku buli omwali kujibanaagaya sadena alitairewo ku method ya yindi ayi istigifaaru ekutole mu bwavu Allah ne yakoba waqultu astaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara yursilu samaa alaykum kati yo olobe ekyo ojja kusigala ku oli mwavu niwona afune esente lidda kubanga dizira mu mukisa lwakuba olobye okola istigifaaru kuki ku madhambigo okwemulugunya okubitiriire ku mbeera yo buli saawa abangani wali obubi buli saawa wamulugunya benze bananze abantu besinyaye bana byogere ayi ng'obyogerera eri Allah wo tokobera bano iyo bano wefuule nga buli kimu okimala kiyinza obutafaanana kubanga okwemulugunya kiyidda ku byoweetaaga kwemulugunya obutamatira bubaawo ku kyolina naye endawulo nti oba n'ekintu ayi nga tomatira iwe obona nga tekimala ng'olina ayi nga okyogera ng'ekitamala kyokka okwemulugunya weemulugunya ku kyozira enzembawe ndowooza okutula eŋŋanda kitusiba mu bwavu kimala emikisa mu maali yaife kansubire nti ebintu ebyo bana eri ekindi okaluubiriza abantu ate nze nti bwenenda kubanga kyetwenda nekyo mube ekintu ekiri mu bulamu bw'obwa buli lunaku mwena otambula okoti mutuufu bwavu bunyumyayo seeka yatwidduse ensonga lino wano mbaire enswise mbaire mbitiriza okusaba abantu wayemerera ku kituuti seeka wasomesa musomo mulungi wamala kuba ti bana waliwo ensonga ndi kujja mu kitundu gundi wakalubiriza bayina ayi ng'ojja kumala ojje bwakugukya ojja kusibibwa mu mbeera eyo paka lw'olifa kitegeere kukalubiriza abantu kusabiriza buli saawa kukalubiriza abantu kikusiba mu bwavu tukireke tegerekeke basi bweberi alina kyabuuza abuuze bwebezera ebyo Allah byansobozeisa okubayiddusa ni riba tugimaze alhamdulillah saba Allah tutaase riba kubanga riba etugemye gansi newe iguru ali gano nga talyanga ku maali ya riba kyenda aganike mukono ayi mwene bene mwedi muti mwena mwagikola ki mwagiryako kuba oti ndiwo so tusaba Allah tutaase